Muganda wange Seeka Kiti, nakulabyeko n'abakyala n'abasajja ba NRM nga bagezaako oba okumookinga okukuggyisaamu sitaatimenti oba osanga ezifevalinga Museveni newankubadde oli musajja mugezi wazitebuse. Naye kankubuulireyo akantu kamu. Nga bwe wasoma obusiraamu n'obukuguka okunsinga, nze bwe ntyo bwe nasoma Museveni okusinga. Tobeere eno n'eri kya bulabe nnyo nga bw'okiwulira. Beerako sayidi emu. Naddala nga bw'oba by'oyogera abasajja abo tebabikutuma. Ng'obyogeza mutima. Muganda wange, beerako sayidi gy'oyina okubeera. Nkubuulira. Okuggyako nga by'oyogera nabyo bakutuma bitume. Nti genda obyogere. Naye bwe kitaba ekyo, kiri dangerous nnyo. Twakirabako ku mukadde waffe Sheikh Muzaata. Baamutega omukazi, omukazi ne bamuwa omulimu, ne bamala omuwa omulimu mu gavumenti, ne batandika okumukubako ekiboozi nti Muzaata akolera Museveni, mukyala we erengera gy'akola akolera Museveni, musajja atu naye n'atandika okidifendinga. Owulira, ebyaddirira twabiraba. Museveni asse nnyo abasiraamu, atugumbudde nnyo abasiraamu. Abasiraamu bamubuuza, lwaki abasiraamu obatta nnyo? Lwaki abasiraamu bali mu makomera? Owulira, oba osanga yaalitidde nnyo okubabuusa dayirekiti nti ddala kituufu abatta. Kati oba osanga kiyinza okuwa security. Ng'oli sayidi emu, amazima n'ogoogera, ensi yonna n'emanya nti bw'aba akusse, oba ofudde ekikussizza mazima era akusse ye gundi. Osegedde, Museveni y'anoonyaayo w'asobola okubuzaabuliza abantu. Alabika afudde bibye, alabika afudde bibye. Bonna batumwine we babadde. Osegedde, okategedde. Togwa mu trap eyo, ababa NRM basooka ne bakonfusing ensi. Ne bagandi yii Sheikh Kiti ate abo baali nabo. Osegedde, we bamala okonfusing ensi, ensi n'ebeerawo nga tebigatta. Ne basooka bakubako ekiboozi nti bobo okolera. We bamala okukubako ekiboozi wepu. Nga bamala bazikiza akaki? Akakopo. Akakopo bamala okazikiza oba tokyalina kyakola ki? Kyakuzza. Ategedde. N'ensi yonna yonna ebatekola ki? Naye beerako wamu we kuba kuvaawo. Bagende okuggyawo ng'ensi emanya ani asiki. Ani akuggyewo. Njagala owuliriza ebigambo bino. Ebigambo bino nzize nga mbibagamba. Byennyini bifaanagana. Wuliriza. Temukkiriza omuntu okujja n'ebitiibwa nti ono ali mu kifo bw'ekiti akikozese okubalimba. Nange kennyini ebigambo bye mbagamba mu bisenge gye mmanye nti mbabuulira mazima. Mubeere bagezigezi ng'ebyana by'emisota. Buli omu ku mmwe alinga kyagulanyize siri lwa njawulo okuva ku mmwe okuggyako nti amazima ngalaba nga bwe gali nengogera nga bwe gali. Mubeere beesimbu. Katonda atulaba emisana n'ekiro ate Katonda asala mazima tasaliriza. Mwongere okwagala obuwangwa bwammwe. Bino bigambo bya Commander 001. Bino bigambo bye mbadde nga mbagamba nti Kyagulanyi tali mu kututendeka kugondera bakulembeze. Kyagulanyi ali mu kututendeka kulaba mazima. Awali amazima w'oyina oyimirira. The moment ng'oyogera mazima oba ogogera kwani? Muganda wange, gagenda kufuula ow'eddembe. Nze y'ensonga lwaki genjogera. Mwe, abali wano, nga babatendeka okuwuliriza abakulembeze. Anti oyo ye gundi waffe alwanye nnyo, ajja abalimbe. Mwe mwesigame ku Kirimbu yalwana nnyo, ne Betty Kamya yalwana nnyo, ne Mau yalwana nnyo. Sawa zinaaliwa, where are they? Ne Sebagala yali yalwana nnyo, teyawunzika ng'akolera Museveni. Njagala muyige Museveni wakolamu ebintu bye. Mumaaso awo mugenda beera surprised. Mwe mulowooza Museveni talina byabala. Nze byabala byonna mbiraba. Naye atagetinga mmwe abatabiraba. Atagetinga mmwe kubabuza. Kubanga Museveni takyalwana mmwe kumwagala. Alwanira mu kubabuza. Museveni alwanira mu structures. Oyani mukulembeze bw'aba ayogera wuliriza. Oyani yegundi bw'aba ayogera wuliriza. Tofaayo. Oba ayogera ki?
azilongazi mukulembeze gwa muddamu muddamu ngani Museveni bwatu bwategese bana Uganda nga muri just buli omuulire kigambo okuva eri omukulembeze yennanga mugonda nga muwuliriza mulowozo mukulembeze buli kyayogera kiba kituufu leka mbabuulireko ekigenda maaso kiri bwe kiti Museveni alwanira mu structures zitya bwe mulonda abakulembeze yeye basaba kulembeze bwamala okwe basaba kulembeze nga abakulembeze be basammwe osigidde Museveni yeye basaba kulembeze abakulembeze ne be basammwe Museveni ekyeba saba kulembeze kubanga yagenda n'abateekawo nga babe atete bakulimba nti waliwo akyukira muki mu lugenda bonna bonna bajjanga bajja balina bigendererwa birala teriyo muntu yajjanga ddala kituufu tayagala Museveni ku mutima n'atuuka n'akyuka n'akolera Museveni 100% tosobola mulabayo era buli ajja nga yajja kufuna nga yajja kukola biki beebo b'olaba bakolera Museveni Museveni baalonda n'abateeka mu structures mwe mulonda bakulembeze bammwe yensonga lwaki omukulembeze yatugamba never be loyal to anybody never be loyal to any political party yamanya the moment wotandikira okwesigira abakulembeze ani ono mukulembeze tugonde yayogedde ani ono mukulembeze tugonde yayogedde mujja gondera mpuga mugondera bedi bwanika mugondere kagabo mugondere banamboze mugondere bamuwanga kivumbi mugondere bani base mujunganda kubanga mwe babatendeka kugondera bakulembeze senga mutuka nga temukyasobola kugondera bakulembeze ng'omukulembeze wayogere kikyamu omugambo ekyo kikyamu kabeere ng'omwagala otya kabeere ng'alwana atya Museveni oba omaze omukutula oba omaze okutula Museveni nze nkubuulira omukulembeze atugamba tubeere bakyagulanye era atugamba tetuvanga ku mazima osegedde neyeteeka naye mu tageti n'agamba nti ne wemba nze nga nze nsobezza jangu ombooze president kino yogedde kyaki questioning omukulembezeewo tofaayo ku nkola ye gy'akozeemu bintu ekisinga obukulu point esinga obukulu bw'aba alimbye mugambe nti olimba abantu bwe batyo bajja okwetereeza naye abantu bajja tukola ebikyamu nga mwe musuubira nti omuntu alina kujja akola ebikyamu byereere omufere akola ebirungi 99 naye ng'ekimu kye kigenda okutwalako ebibyo byonna ye mufere bwati bwakola kyokka ggwe oli mubiri yakola kino bambi n'akola kino bambi n'akola kino bambi n'akola kino bambi n'akola kino kati ate ggwe gw'olwanyisa muli ku bakulembeze baffe mukuba muganda wange muyina okuba abantu abo muyina okujajinga abantu according to their statement so si ku bye baakola bikadde osegedde nange wendi wano nina bye nakola kati olwo ntandika okukola ebiyamba Museveni mbundeke muyinza okundeka bwe batyo babajja ne babalimba limba omukulembeze.